kati baana bange kana akaddu tukayita musota taluma ono ye musota taluma kati musota taluma ono abakyala ab'embuto oba abaana ab'obuwala abalina embuto kizuuliddwa nnyo nti mulongoosebwa olw'obutamenya mu butamenya obwo muvaamu ebizibu bingi amakumba gaba makalubu ne musota taluma ono mweyambisa mu kumenya okafuna nga bw'okalaba n'oggyako amakoola gano n'okeesiba mu kiwatu opimako akakutuuka n'okutulako akantu ako olukutuka amagumba gaba gamaze okutereera kozesa musota taluma omenye kati senga nkeesiba paka bekanaakutuka obeera nako tekakugaana kunaaba tekakugaana kwesiiga bizibu byo naye ng'okalina mu kiwatu bwekakutuka amagumba gaba gawedde kati nkeesiba ddisenga keesibe mu budde ng'olubuto luwezezza emyezi musanvu oba osooka eyazaalako emyezi munaana yesenga musota taluma ono bwatyo bwakola